tusinzira Kampala Uganda mwebale nyo kwanga mtu goberera mujye bale ko tulina bana Rose Construction kuzira omusavu na munana tinana munya nsavu mu mchenda muta katukirira ko wano mu bitundu bye Kasese Western Region amatabagazemu okubanga gaba kuba yes webukerede lero nga ebitundu bisa ebiri mu Kasese manyikidwa nga Kizungu amazzi gasaze ko na Kasese eno yemu ku region zisinga okufacinga amazzi era nga almost buli mwaka bakubwa amazzi jukira amazzi gafutuka mu nsozi z'erenzo oli ewaggulu n'emigati egiri mingi nnyo egireeta amazzi nga gigakulugusa balina omugga ogumanyikiddwa nga River Nyamwamba abalina n'omugga ogwa River Sebwe ogweyigumita mu buku waggulu waggulu wali mumanyiwo awo nga ku luguudo lwa 40 then ate abava e Kiremba waggulu namwe mumanyi ogwo omugga gwammwe gwe bayita Nyamwamba River ebiseera ebisinga amazzi bagayitira obungi gawaguza emu kifaananyi byolabako byebyo amazzi nga gabakubye gasazeeko ebifo byonna gayingidde mayumba g'abantu galumbaganya amasomero galumbaganya amalwaliro wonna amazzi eri eyo efeesinga nnyo amazzi era nga n'emyaka ya 2018 era amazzi gabakuba nnyo ne last year of course amazzi gabakuba waliwo gabakuba negeera n'eddwaliro lyonna erya Kalembe Hospital awo negalaho gali senda nga amazzi mayitirivu nga bw'okiwulira ate nga tegaliko kontrol n'okuggyako nti gavumenti bazenge bakubiriza obutazimba kuliraana migga gino egituukesa ne gibooga negiba nga amazzi tegakyalina we gadda ne gasalawo kasaasaane mu bantu n'okuba nga gakubaakuba ebyetaagisa byonna so abantu be Kasese batembeera gye balimu tusobola okuba nga tureceivinga some of the pics and footages okuva mu mbeera egenda maaso ku bantu be Kasese amazzi gabakubye okumala ekiseera n'omwaka oguwedde gabakuba ne guno gabazzeemu era nga singa neetonya okusingako wano ojja kundabira ekyajabu Uganda bana kyetuliko eno amazzi gatukuba ku Lake Victoria eno korona tuyiribya saidi zeri enziga zitutwalaganya n'ogabanne Katonda yatwerabira twaza musango kiki naye abe Kasese mwongere okubanga munywera mwongere okwesabira musobola okubanga amazzi agate mugasimatuka gabakubye no ate singa gana negeza neetonyamu olwaleero neerwenkya ogenda kundabira ekigenda okuva e Kasese wano nga emigga gyongere okubanga gitaama naye nga mwesabire nnyo abantu bali mu bitundu ebyo nga Kizungu abali Nyakasanga gye bazala Anita the Diva mu nsozi eyo ewapa basitabu wa Natole ya mazzi gavana gakuba abantu kale nze wasemanuel gube nnyo kubanga mutugoberera.